Mulekerawo okutambulanga nga mwesera, mulekerawo okutambulanga nga mweroga. Musumba, enkya nkeera mu visa era banyime. Nze tonkubiranga simu bwetyo. Musumba, omwana ngaono musabireko negusiru. Kati gwe wenyini oze ne attitude nti ogwana gwo gusiru, nze oyagala netemeko omutwe nguwa omwana wo. Oyagala ekintu ate ebigambo byo biwithdrawinga. Nkedde genda kukola, eh, kaŋŋende ne leero olunsale olagawa tulewako okutuuka lwoli. Kinyuma okugenda okukola olunaku lumu ngaolwo olumu okkiriza nti ogenze kukola. Kinyuma ogenda okukola olunaku olu mu wiiki ngaokola olunaku olu, naye ngaolwo ogenza okkiriza ngenze kukola magoba, okusinga okumalayo omwezi nga tolina kyogenze kukola. Ne landlord akubuuza, naye gwe gundi obulwa otya sente zange 800,000 gyokka omwezi mu nnaku 30? Kale buli lunaku gubeere 500, wandibadde olinawo 30,000. Oli mu kupangisa ate weeroga. Buli lwofuluma mu muzigo gw'abandi owooza ŋŋenze neegayaaze. Bw'ogayalira mu muzigo, ani afiirwa? Be positive. Switch eri muli munda mugwe. Ne bw'oba mukadde, miracle esoboka. Yesu atugambye mu kitabo kya Yokaana 7:21. Awo Yesu n'abagamba nti, "Nakola omulimu ogu gumu, mwenna ne mwewuunya." Matthew, I mean John chapter 7 verse 21: "I performed one miracle and you all marveled." Olunaku lumu Mukama alinkozesa ekintu ekinene mu ggwanga lino, kubanga nyina okukkiriza. Bwe mba njogera ebigambo bino nga nsitiyalingapo okukkiriza ku mpulira nga ate okwange kweyongera nnyo. Kkiriza, kkiriza. Switch eri muli munda mugwe. Era nze bwe mba ŋŋenza okusabira abantu mu ddwaliro, muntu nga mpise, njagala kusooka kunyumya na mulwadde, si kumusabira, kuba omulwadde ono nyina obutego bwange bwemuwa ne mugani nze okulabako munange offe bulungi, nanga nti onsaasidde. Bwenkulabyeko ne bwenfa awo tunyumyayo emboozi ntono, nenkwata ecupa yange y'amafuta nenvaayo, kubanga yabadde tayagala kundabako awone, yabadde ayagala kundabako afe. Kati nze soonoona saala yange, saagala kuvayo banga nti Bugingo buli gwasabira afa. Bwe mba sinaba kusabira, njagala kumanya mundamu gwe gwe onasudde ki? Onasudde bulamu oba onasudde kufa? Ndoza ne bwenkomaawo nasula mundamu gwe ne Katonda anasule waggulu eyo.